mwana wa tata, mwana wa daddy. Banjo mnakole gulu mwala jenye nga munga manti omusajja Jeff Bezos mukomeza mukubo n'abagambe tunatandikira wo olwaleero. Era bwe twakomye n'obugagga bwe naddala ebizimbe byayina okuli ebyamaka n'ebya business wentandikidde. Tutandikira mwaka 2012 omusajja ono yakwata obukadde bwa dola za America 5,300 muza Uganda gwe buwumbi 2 n'obukadde 2,300 n'agula muliraanwa we amuviire. Mu mwaka 2004 omusajja yakwata sente n'agenda e Texas wane Uganda ogula 5-10 n'ogisa ku mutimbagano ensi ekutya. Omusajja yagula eka z'ettaka 3 e Texas. Mu mwaka 2007 yazimba amaka galikoleka mu Beverly Hills gabisenge 7 galimu ebinaabiro 7 galiko swimming pool yagasako garaji ya motoka 6 gabukadde ga dola 2,400 n'45,000 muza Uganda bwe 9,300 n'obukadde 4,477 omusajja omu. Mu mwaka 2016 yagula mansion 2 e Washington DC ku bukadde bwa dola 2,300 muza Uganda bwe 9,800 n'obukadde 9,373. Mu mwaka 2018 yakwata obukadde bwa dola 12 n'abusa ku makagano okugaddaabiriza muza Uganda bwe 4,500 n'obukadde 8,778. Tukyali ku musajja omu. Mu mwaka 2017 yakwata obukadde bwa dola 12,900 n'agula muliraanwa we e Beverly Hills ekitegeeza nti muliraanwa we yamugula 4,900 n'obukadde 319 naye muganda wange. Tugende mu mwaka 2019 yagula apartment 3 ezitunda Madison Park Square ku bukadde bwa dola 8 muza Uganda bwe 3,500 n'obukadde 8,506. Omwaka ogwaddako 2022 yagula amakamala mu Washington DC ga bukadde bwa dola 5 muza Uganda gwe 19,000 n'obukadde 16,000. Tuve kwecho omwaka gwe 2022 yagula amaka ga David Geffen mu Beverly Hills gatudde ku eka 10 yagagula obukadde ojja kwebuuza nti meka. Yagagula obukadde bwa dola mwana wa tata obukadde 16,500 muza Uganda kana akasajja kola bakakwata obuwumbi 6,300 nkiddamu kakwata obuwumbi 6,300 n'obukadde 8,209 n'agula amaka. Emyezi egyaddako yagula neighbor yali amutunuddemu n'amugamba nviira yamugula obukadde bwa dola 10 muza Uganda bwe 3,800 n'obukadde 2,302 autuveewo. Omwaka 2021 yagula e Manhattan mansion endala ya bukadde 2,300 muza Uganda bwe 8,700 n'obukadde 9,373 era yagula ekibangirizi kya eka 14 era Peruzbe ku bukadde bwa dola 7,800 muza Uganda bwe 2,908 n'obukadde 2,010 mwana wa tata bye yakagula omwaka guno 2022 tebinajja mbasibudde.